Nabeka video kano nga Alan anoonya Charlie we gwe baali bayita Oma ne mpulira ennaku. Ne ngamba Oma, omulenzi eyali omulenzi gw'omutuulira n'oga nti mbutuufu Oma mpulidde ennaku ey'ekitalo. Oma be bamu ku balenzi mwe batamanyi Oma abaasooka okukola kontenti mu Dubai, naye ng'ayambala kuva waggulu mpaka wansi ebintu eby'ebbeeyi. Nkiddamu, Oma be bamu ku balenzi abaasooka okukola kontenti mu Dubai ne bajja ku TikTok ng'ayambala kuva waggulu mpaka wansi ng'ayambadde ebbeeyi. Muve ku bano be muyina abatuula wali agira waati nawoggana n'akuba abantu amalusu nawo ng'ayambadde ekisaati kya ddiramu abiri. Oma yabeera mu Dubai nga be bamu ku balenzi abakola content ng'ayambadde engatto ya ddiramu bina, ayambadde empale ya ddiramu bibiri, ayambadde t-shirt ye waggulu ya ddiramu bibiri, ng'atiristiko waali waati yawezawo ddiramu olukumi kuva waggulu mpaka wansi n'akasaawa na biki ne cheini na biki. Naye Oma yavaako ekituufu, Oma yavaako, Oma yavaako taliiko. Zo mulundi gwe nasembayo okulaba Oma namusangawo tikom last year ndowooza natunuulira Oma bwe ntiringa nti yono Oma. So ala ni bwapostinze ku Oma ono ng'ambye nti bambi tufa owulira ennaku ng'olaba Charlie gwe mubadde naye, gwe mufayise naye, gwe mustruggolinze naye, naye ng'ate yava ku struggle. Kintu kya nnaku okwata ekkubo n'ova e Uganda ng'osibudde abe wamwe nti ojja kukola. Teri muntu alinyanyonyina jja Dubai ne bwemugamba nti ka Dubai era biki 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 ng'ajjidde bwetere oba nga bamuleetedde kameme oba nga yeerippye ku mmotoka emabega. Nga mwe muyinza okugamba nti yeerippye ku mmotoka. Omuntu afuluma ng'ajjayo wano Dubai ng'atadde miliyoni 4 n'okugenda waggulu. Naye kintu kya nnaku okutuuka e Dubai ate n'owungira e Dubai. Ebyo nno ebintu bibeerawo oluusi nga biva mu bantu, amaaso amabi ag'abantu, obutayagaliza bw'abantu n'eddugu ly'abantu. Oyinza okugamba nti omuntu tasobolera ddala kukola muntu kintu ng'avudde e Uganda. My dear, ova e Uganda ng'obadde oli bulungi n'ogenda e UK n'ogwa eddalu, n'ogenda America ne bigaana, n'ogenda e China ne bigootaana, n'ojja e Dubai n'ovaako nga ddogo ly'abantu. Oma yatandika mpola, Oma n'atandika mpola, naye kati Oma siye Oma. Abamulabako musobola okunjulira Oma owedda ne kaakati Oma ono gwe tuliko. Simanyi na kati gy'ali kubanga nze nakubamulaba last year. So baganda bange ebintu bino byonna bibeerawo, naye oluusi abantu babi, naye naffe ffennyini twejjako mu mbeera etya. Oma yatandika nga avudde ku mirimu takyayagala kukola, laba nti akukolera ddiramu 12,000 nze kati nfuuse superstar. Byebyaba micu atambula yeekweka mbu simanya ndi serebu, simanya biki. Oli kukyeyo sajja omuwalabu ayambala ekkanzu mwaka ku mwaka nga tusobola kumanya nti oba gye yabaddemu ejjo oba gye ali mu leero. N'afuluma mu mmoolo nga tawubye na kisumuluzo, ogenda olabanyiza eswitch motoka ne starti nga kala akasajja ke kavuga emmotoka eri ng'ekkanzu gy'ayambadde n'ebigatto byabwe byabinukamu bwe biti tosobola kumanya nti gye yabaddemu ejjo oba leero nga talina competition nti jagala simanya lebo, simanya nyambala lebo. Kakati abavubuka ekigwa kuffe titujja wano mu byeyo, jagala kwambala lebo, jagala Nike, jagala bikingo kyayinamu akasente. Akasente bwe kaggwawo olaba nga mbutuufu okugenda n'ogula ekisaati kya ddetude n'okyambala ekyaddira mu 10 ogenda kuba olabise. Oma yatandika mpola n'ava ku mulimu nga takyayagala kukola, naye nga yeerabidde nti the main aim yamuleeta mu kyeyo yali kwali kukola. N'akwatagana n'obukyalakyala obukaza bwe yakwatagana nabo bwali eyo tikomu bumuwawaayo ku busente bukola ki
omana atandika okuvaako. Bobo olaba ng'omusajja ng'akwataganye n'abakazi ng'atubira kimu nti mumpe ku busente. Nga n'omukazi gw'akwataganye naye n'obusente bwamuwa senti n'abujja bambi mu kampu ni bagenda ne bayiriba ne bakola ki ne ba. Mubimanyi bye bakola abakazi abo. Omanya nti oyo agenda. Ekyavaamu nga batandika mujja kwe bamuwa bye baamuwa era byakyakozesa. Ate nga kati ali addicted ku byo. Tagenda kusobola kubivaako okuggyako nga Katonda amusaasidde. Okiwulira. Munaye oma ekituufu taliiko yavaako naye ng'ekyennaku ekisinga okukwasa ennaku yajja ku kyeyo ng'azze ekkola so byonna mubikole baganda bange naye gurupu seezo ze mukwatagana nazo otunulira obwo bwana obutoto n'obutunula n'okakalira babuno bannaye mu Dubai mubaddemu abaakabi ng'oli China oli UK oli USA wabaddeyo abaakabi. Mu Dubai wano temwalaba kwa abaana ba NRD official. Ngayambadde okuva kwa gulu mpaka wanzo mbalira dira 13. Achulia kati bali uwa. Byonna babikoze ba shooting ze video tugende tu shooting ku Mall of Emirates ku Dubai Mall bafuluma. Abasigalamu nga balina ekigenderere ekyabaleeta wano we bali. Naye ate baliwo bafuluma enkolagana yabwe yasalwako. Teri afuluma Dubai mbona afulumi mukyaliwo gobadde naye nga mushootinga video amuyina semana fa batuita giant semana fa batuita semana de incredible bakunonya nkula ili akatonda oba okutuddewe enkolagana naye goba ofuse mulala naye aba afuse mulala so oba olaba kyaliwo n'omulaba mu mbeera nango omulaba agenda vaako ng'okyamwagaliza ebirungi eitha obanga osobola okumugamba n'adda mulayi. N'omujjukiza embeera eri ewaabwe n'ennaku n'adda mulayini. Obanga osobola okumugamba nti kale kwate kkubo ddeeka kyekiba kisinga obulungi. Otherwise omuntu avaako wano naye nga n'ebimujjako excitement, enjoyment n'okuba nga talinaamu sense of mind n'obutumbaavu. Buze tukola ze tulya simanyaffe Uganda twagivaako simanya biki. Gwe tunula mu mbeera eri ewammwe wavaayo nga bakugamba genda okole. Ate ze mukola ze muli ate biki bijjako abantu ebyo mwana okitegeera. So gurupu muzikole musibanya mukole biki mushutinge nayo omuntu bwobanga kumula mwana omanya nti nze ekyantwala ku kyeyo kola ekidiro ogenda kugwa ddalu. Bwobanga kumulamu otandika mpola simanya kozesa kanu n'okakozesa simanya ko percentage y'abantu baze wano e Dubai nga n'omwenge tebamanyiwe guwoma obuwalawala mubumanyi obwo bwonna obusinga okubeera mu mabaala. Nga n'omwenge tebamanyiwe guwoma sigamye nti okunywa omwenge eba kibi ku muntu ng'ayagadde ne sente ze. Beera ne limit omanye nti wemba nywedde enkya ngenda kkeera nkole bwe mba nkozeseza kino tekindeetere buzibu ku mulimu abamu emirimu bagiruuzinze lwakutandika kukozesa bintu byebatasobola nga n'emirimu tegibikkiriza. So gwe ky'okoba osinga okumanya siggwa asoose mu Dubai n'ebyokozesa siggwa abasoose obikozesa. Naye mindset y'okumanya nti ewaffe gye nava n'ekyandiita kubeera nga mbeerako wendi kyekisobola okuwanguza wonna w'obeera oli ku kyeyo. So kyannaku nnyo eri oma naye embeera bw'etyo ye bwe yabala obulamu bwe. Tumusabire tusabire ne kyali waffe Alan kubanga oma yali kyaliwe nnyo. Nyo nga uchaliwe vakugama ati nosimanya byacho era ne chaliwo naye nga si chaliwo naye Alan yali chaliwa oma bambi nyo bali betegera.